Omuntu yenna ddamu okusirwa nabo simanyi security alert ezirina mugaso eyombizzi abasiraamu nsonyi we. Omuntu yenna addamu okusirwa nabo security alert ziri muyite yombizzi akaberewa nupu kaberewa enale mu yombizzi abitanga. Bana banzija simanya security alert attend kidyo atenja ono bamwa doctor ono asiya yafude my friend. Era omuntu akende kumacha ajja kugambe bawadde obutwa asiya otie ogambe oaba wadde asiya obutwa oronze abantu abanayuganda bali full of fear. Fear yabambala bwete and someone continuously puts fear in them. Najongeramu fear najongeramu munaye kakati bagenda kutega accident kati aba kugamba tule wakati odamu kutambula. Already tulina fear. Fear is part of us. And someone continuously okubate kama kasunda basika fear. Kwanga nebuza. Simu bubi. And I don't want to be politically incorrect. I just want us to tukubaganya birowozo. Security alert says zituyambaki. Simu bubi. Okujako twaula. Nkiddamu kabere mukazi kabere musajja kaberani wali wakabinja kali munupu nga takakotukoleramu kali mu kudefendinga government nga bibuzabuzanga bafuka banaba buli kitwogera kiba despising buli kitwogera kiba menjawo songa ate omupira baguvuga baguza wanna chemalira. Nkiddamu buli muntu yenna agamba nti security tataziriyo ani for block abambega bamusebe ne batulimu